France Narugo mutuze we Katundu mugombola yeruwero mulunzi wa mbizi era muno mwa agency mbizi mubezaawo ku mbizi mwenda zabadde nazo tano kuzo ziriridwe ngo yazinde kitundu kino kati banga lya sabiti bbiri ndi na mwandu akati nesereri yennunda nunda lya kubeera nga mpeera abaana babazzukulu owulidde naye kakati ensolo zange tano namba zonna baziridde kakati nze nkoze ntya namwe mubulabye ebyalo ebirala okuli kyegombwa ne kiyenje nayo bikoseddwa era we twogerera ng'ensolo z'abatuuze 14 okuli embuzi n'embizi bye byakaliibwa byali ebisolo bina enkulu embuzi zaali bbiri zonna zaali zirina obwana byonna twasanga bitufudde karama tebyabiikirivu nnyo era kigenda ba kuba obwavu obw'amaanyi bwetagambika nti baadde batandise okulunda nyati byebalunda ekisolo kibanga kijja nga kibira buli Nalugwa n'abatuuze abalala bagamba enkoko olubo okuyingira nga nabo batyo si kulwanga ebisolo olunaggwaawo nga nabo balugenderamu bwe batyo baagala ekitongole kya Uganda Wildlife Authority kibayambe ku ng'eno kati tukoma ssaawa emu nga ffenna tuli mu mayumba kubanga tutya n'abaana tubatiisa okugenda ku ssomero ate nga bagolokoka 11 okugenda ku ssomero wabula poliisi ebalabudde nti begendereza entambula zaabwe nga bwe basala amagezi okukwata engeeno abamanyi engo tumanyi nti si nsolo yakuzanyirako nsolo nkambwe ya bulabe nnyo eri abantu awamu n'ebisolo byabwe era kino tukirabye bamu ebisolo byabwe bitiddwa omuli embizi embuzi ate ng'ensolo eno tenakola kitennabakukwatibwa ekyalimu mu kitundu kino Carlton Scovia Nakamya NTV